Utula la parliamenti olwabadde olunaku lw'eggulu nga babaka balonda ekitongole ekimwanyi kiyusidde ekisigalewo wabaddewo akavuvungano mu parliamenti akavuddemu ebigambo ebimu ebyaleetedde eggwanga lyonna okwewuunya ekireetawo okwebuuza ebiruubirirwa ebituufu ku mwanyi era obubaka buno bwefuza omutimbagano. Because we already had, this side about 80 people who stood up, who have voted May. So, and this was about 130. They better make sure that they don't bother to do this. Babana Valero Katurane. Kino kijjawo bakanaddala abava mu Buganda mu mbeera era mu lukungaana lw'abannamawulire batuuzizza olwaleero bagamba tekyabadde kya bwenkanya kuleeta tteeka n'ekiruubirirwa ekyokulwanyisa Obuganda kyokka nga Buganda yasaddaaka kinene nnyo nga gavumenti endejja mu buyinza. Najja wano ewaffe eruweero we yakuba enkambi n'atandika olutalo lwe ate nga nayo bwe tubalaba baalutandika bonna yali abajje ku kyalo kye. Nolwekyo okuvaayo essaawa zino lwakuba abantu abaakusenza ne bakubeererawo mu ssaawa embi bafunyewo ekintu kyebafunamu ssente gwe mutima ogusinga obubi. Ssentebe w'akabondo k'ababaka abava mu Buganda Muhammad Muwanga Kivumbi agamba okusinziira ku byonna ebyabaddewo kyongedde okweraga nti etteeka lino erijjawo ekitongole ky'emmwanyi lyaleeteddwa mu mutima mu by'ogw'obusosoze ekikontana ne ssemateeka wa Uganda era baagala gavumenti etteeka lino erijjawo UCDA esigalewo. Etteeka ly'emmwanyi elia UCDA munkole nungi terisanide kati kusigala mu parliament kubanga omwoyo gwalyo twagutegedde tigwaze kulwanyisa gwanga ngeyalo votedde chama lwe lulimi olwasitukidde mu sipiika wa parliament era omutima gwabadde mu parliament jo gwalaze bulungi ti mobilization yakolebwa yabadde tulwanyisa tutya abantu ba Buganda abalabika nga bafunyeko mu mwanyi. Na bwekityo balangiridde nti ku lw'okubirirwa ssabbiiti ejja bakutulanga ababaka abava mu Buganda n'abaagaliza Buganda ebirungi boogere ku neeyisa ya sipiika era bagamba singa sipiika teyeetondera Buganda yeenenyanga yekka. Naye banaabanga ati awulira ayinamu ensa bwandituuse olw'okubiri nga yeetondedde bannayuganda n'abantu ba Buganda. Botubola nafe tujja kubola. Wato twagala nafe tujja kwagala. Wabula ababaka balabudde government ku mbeera eno nga bagamba bino byonna ebigenda mu maaso olutalo lwa byanfuna n'ekigendererwa eky'okunafu ya Buganda. Wabula bagamba government yegendereze kuba ebinaava mu lutalo luno byandiba ebibi. Abantu baffe babadyesedese, babantu babalimiza ebintu bingi, babalimiza obusaanyi, babalimiza vanira, babalimiza buli kakicha yenna obutiko. Byonna byonna gavumenti ebikoze omwana wa wano e Buganda. Naye ekintu ekyasigala nga kiyimiridde ze mwanyi. Bw'alabye ng'omuntu tagooka era nga tutaddewo amaanyi okulaba nti abantu baffe tebava ku mwanyi kwe kututeekako ekyanyi kino. So olutalo lw'okwavuwaza abantu luno olutalo lw'akwavuwaza abantu baffe ba Buganda. Ababaka balabudde gavumenti obutalwanyisa mwanyi olw'obujja nti egaggawaza bannansi wabula bagikozesa okukulaakulanya eggwanga lifunemu kuba Obuganda bwe balwanyisa bwaniriza buli omu. Bw'oba oyagala musolo mungi era ogujja wano, bw'oba oyagala trade ey'amaanyi era ogijja wano. Kakati bwe tubeerayo nga tulabayo efforts ezinafuya wano, kiba kitegeeza oli mukunafuya Uganda, kiba kitegeeza oli mukunafuya ggwanga. Ate ne Buganda bw'ebanga yeefunamu nakyo era si kikyamu, kubanga lino kuŋŋaaniro lya Uganda yonna tewaliiwo kabira ya muntu mu Uganda nga teyeekuusa oba nga teyeekoonako wano mu Buganda. Oluusi tuli bakodomi, tuli baluganda bakona ba migwano. Kakati mukwano gwo bw'aba afunyeemu gw'oba namutima nabaki ogwo gutagaliza. Mu mbeera y'emu waliwo n'abakulembeza abaleese okwemulugunya kwabwe ku paalamenti nga beekalakaasa olw'ebigambo ebyavudde mu sipiika era baagala yeetondera obwakabaka sinakingi alekulire. Bannayuganda abaganda nabo bantu.